الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كبز الله سبحانه وتعالى أشهد ود أبو رم سبع الله سبحانه وتعالى أبلين قتل بركة مبين قرابياته درسوا الدليل السنبايو إن شاء الله. Tugenda kulaba okusinziira ku bigambo bya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ezimu ku tafsiri ebitabo bya tafsiri ebi aqrabu ila alkitabi wa sunna ebiri ku manhaji ya ahlu sunna wal jamaa kubanga manhaji yaabwe alkitabu wa sunna kakati tafsiri ezili kumkoleyo ezimu ze tugenda kubera nga tulaba insha Allah. Agamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ngabo maze okumanya amakubo n'amateeka agafuga okuvunula ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala kati alinga kugamba nti bikkula ebitabo bya tafsiri otandika okusoma nga bwe mbajjukiza okubategeeza nti eno si erimu yokka ekwatagana ku usulu tafsiri omuntu takifuna mu mutima n'alowooza nti usulu tafsiri aweddeyo olw'okuba tusomye ekitabo kya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wabula omuntu alina okukimanya nti erimu ya tafsiri ya usulu tafsiri esigaddeyo nnene era nnyingi Sheikhul Islam eno gye yasobola okubeera nga agitukompayiringira kubanga tukimanyi nti kyali kibuuzo yalinga awandiikira omuntu ebbaluwa era yabijja na mutwe yawandiika ng'ajja mu mutwe kati ngawo omaze okufuna agamu ku makubo n'amateeka agafuga tafsiri y'ensonga lwaki akuleetedde topiki egamba nti aqrabu tafasiri ila alkitabi wa sunna tafsiri eziri ezeesembereza oba ezijjibwamu tafsiri omutuufu akwatagana ku irimu eri ku manhaji ya ahlu sunna wal jamaa agamba nti suila Sheikhul Islam Taqiyuddin Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yabuuzibwa Sheikhul Islam an ayu tafasiri aqrabu ila alkitabi wa sunna ne bamubuuza nti tafsiri ki ezisemberedde okubanga ziri ku nkola entuufu Az-Zamakhshari Al-Kashafu ya Az-Zamakhshari Amil Qurtubi Al-Jami'u Al-Ahkami Al-Qur'ani Amil Baghwi Ma'alimu Tanzili abuuza bitabo ki ebya tafsiri ebiri ku nkola entuufu n'awaayo ekizampo nti Zamakhshari mwekiri oba ekya Qurtubi oba Al-Baghwi am ghairi haula fa ajaba taghamadahu Allahu bi rahmatihi wa ridwani n'ayanukula Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ng'agamba alhamdulillah amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala amma tafasiru allati fi aidi nnasi ebitabo ebya tafsiri ebiyitirivu ebijjudde mu bantu fa asahuha tafsiri ekyabisinza okuba entuufu tafsiru Muhammad ibn Jarir at-Tabari ye tafsiri ya Ibn Jariri
الطبري تفسير يهيو شيخ الإسلام أقاماتي تفسير إجاسينز أكبام إبتوف فإنه يذكر مقالات السلف إرات ودن سنغلواتي إجاسينز أكبام توف ناقاماتي أيوغيرا شيخ ابن جرير الطبري متفسيري ebigambo byabasalafu ne sanadi zaabyo nti an fulan an fulan an fulan qala ali radiyallahu anhu oba qala ibn abbas oba qala aisha oba ibn mas'ud ekyo nno ne kigifuula okubanga ekyasinze okuba ennungi n'agamba nti walaisa fihi bid'a era temuli bid'a yonna mutafsiriye تيتيكَ أنغمو أفكار بدعية ومذاهب بدعية تيتيكَ أنغمو بنتو بياوكاننا السنة إراء قامب شيخ الإسلام أنت ولا ينقل عن المتهمين كمقاتل بن بكير والكلب إراء ابن جرير kaleta bigambo byabo abaliko obuzibu mu tafsiri abasubira okubanga byebogera bikyamu nga muqatil ibn bukayr ne al-kalbi agamati wa tafasiru ghairi al-ma'thura bil asanidi kathira ntiezi mu tafsiri ezitali ma'thura nga zo tezireta bigambo byaba abasooka kubeera nga bijja ne asanidi zaabyo sanadi twagitegedde wekubanga nannyini tafsir ayina riwaya gyajja ku seekawe nga ne seekawe ayina gwagijjako neegenda bwetyo mpaka weetuuka ku nannyini kyo eiza okuva ku basahaba oba ku nnabbi alayhi salatu wassalaamu oba neeva ku tabiin nti kati tafsiri ezimu ku zirimu ebigambo byabasahaba ne batabiina n'ebyannabbi naye nga tebirina sanadi ezimu ku zo tafsiri Abdurrazzaq ne Abdu ibn Humayd wa Waqi' wa ibn Qutayba wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahway وأما التفاسير الثلاثة المسؤول عنها مبيغامو بيتسوسو كفوناو تفنيهو ازيمو كتفسير يزيني بيغامو بياباتو سوكا نجزيمو كزو محمد بن جرير الطبري متفسيري جامع البيان عن تأويل آي الكتاب akikozesa nnyo oba ejjuddemu tafsiri ezaava ku basalafu kuviira ddala ku nnabbi alayhi salatu wassalaamu ne tafsiri Abdurrazzaq n'ezo zaamenye eziddirira sheikhu lislaamu agamba nti amma tafasiru thalatha almas'ulu anha abuuzizza engeri gye yabuuzizza tafsiri ya Zamakhshari ne Qurtubi ne Albaghwi أغامت تفسير يزي الساتو فأسلمها من البدع والأحاديث الضعيفة البغوي تفسير يجاسين زوكو بن نونجي كويزي الساتو باتري محاديثي نفو نكوبانتي مولي مبدع يونا يتفسير البغوي أيتي ومعالم التنزيل لكنه مختصر من تفسير الثعلبي أغام شيخ الإسلام أنت معالم التنزيل tafsiri yeyo eyajikola yalinga ali mukukola samare ya tafsiru athalabi wahadhafa minhu alahadith almawdu'a yajjamu hadisi empatike walbid'a allati fihi nesi bid'a yazimu wahadhafa ashiya'a ghaira dhalik era najjamu n'ebintu ebirala bingi wa amma alwahidi
أتوم من يأتي الواحد فإنه تلميذ الثعلبي وهو أخبر منه بالعربية. أنت ميز وثعلبي يسمك الثعلبي نيات يا سينغا سيكا ومر ورب، لكن الثعلبي فيه سلام من البدع. نيات تفسير يا الثعلبي تري من يبدع زرياء ونينجي، وإن ذكرها تقليدا لغيره وتفسير الواحد البسيط والوسيط والوجيز فيها فوائد جليلة. شيخ الإسلام ناوانا تفسير السفزاء الواحد إذيتوا البسيط، التفسير البسيط ن التفسير الوسيط ن الوجيز نازوانا ناقانت مريم فوائد نيج، وفيها غث كثير من المنقولات الباطلة وغيرها إرانا قام مريم نبيف بينج. وأما الزمخشري نهاية تفسير الزمخشري هو الكشاف أقامت، فتفسيره محشو بالبدعة، أي تفسير يجدم بدعة وعلى طريقة المعتزلة من إنكار الصفات. إذا الزمخشري يتامبر إذا كنكولا يابا معتزلة أيوكو غانا بيتندو بيا الله والرؤيا نيغانا نوكو غانا نوكو بانتي يتامر يا كونكورا إيغانا نوكو بانتي تجاكو لبكو الله والقول بخلق القرآن إلا يتامر يا كونكورا نغيي أن يوزاو كوكورا غانتي القرآن تشتوندي. وأنكر أن الله مريد للكائنات إلا زمخشري يغانا وكوبانتي الله إبنتو إبقواو أباب يغد إبقواو ناتشغانا يه وخالق لأفعال العباد إرا ناتشغانا وكوبانتي الله سبحانه وتعالى يه يقول إبقوا بيابان بيبقرة وغير ذلك من أصول المعتزلة نبيل العقائد نينجي زمخشري زيسة متفسيرية الكشاف أيوة بقول هذا التفسير مؤكدة سنونج نبقول هذا أي البسيط نب الوسيط التفسير البسيط والتفسير الوسيط أي الواحد نبقى إن مصفوائد نينج مريمون نبيسام لسيبتوف بيجا بينج بيافا نتفسير الواحد نينونج والبغوي نينونج تفسير الطبري أيو يسينغا. شيخ الإسلام ناقين ناقامن وأصولهم خمسة يسمونها بمعتزلة بين إبيكولوبيا وبيتانو كباتامبوليرا. إتسوكا على التوحيد وكواولا الله بباينا وباشتغيرا، والعدل نوبوينكا نباينا وباشتغيرا، والمنزل بين المنزلتين نوكوبانتي ومونتو asawolo kubanga simu siramu ata simu kafiri ngali wakati ya wa infadhu alwa'id nokubanti abantu abo bo bekubira nyo kusaidiza zobujulizo obutiso butisa ne bafulumya abantu mu busiramu wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar eraba ina nempaji okubanti balagira bulungi ne bagana ebichamu mu ntegere yawe ngaje muri igamu tauhid. Wanundabanga bine bigambo tebiri kutopiki ya fe imu akida wabule chukule chirimu ti al-kashafu tafsiri ya kashafu ya zamakshari tekubirizibua muntu kubera anga ajisoma okujako nga yasoka na tebenkera bulungi nnyo nanyweza akida nga neri mwajirina asobola kuzayebe ebulimba bwa zamakshari bwe yateekam kubanga elimu yirimu nyingi nnyo ekwatagana na ddala n'olulimi oluwarabu. Agamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah
nga tubuuse ebyo ebikwatagana ku tawhid aqida. Watafsiru lqurtubi khairu minhu bikathir, ate tafsiru ya qurtubi aljamiu li ahkami lquran, ate eyo yo nnungi nnyo okusinga ya Zamakhshari. Wa aqrabu ila tariqati ahli lkitabi wassunna, era eri kumpi nnyo n'embeera ya minzaani yaba ahlu lkitabi wassunna ba ahlu basalafu saleh. Wa abuadu an lbida, era eri wala nnyo n'ebizuule. Wa inkana kullu min hadhihi lkutub, kano kakulu nnyo. Wa inkana kullu min hadhihi lkutub la budda an yashmala ala ma yunqad, newankubadde tuli mu kuwaana ebitabo ebimu naye tulina okukimanya nti byonna ebitabo biteekwa okubaamu ebintu, biteekwa okubaamu ebintu omuntu by'asoma n'abeera ng'abisazaamu, n'abeera ng'abinakada, n'abeera ng'alaga nti bifu. Omuntu nasobola okukitegeera nti newankubadde bawanya tafsiri efaanana gundi naye tekitegeeza nti buli ekirimu nusallimu lahu, tugamba bugeye nti ekyo kituufu, ekyo kituufu, ekyo kituufu, wabula buli muntu yenna akwatibwa ebyogeddwa oba biddizibwayo illa Muhammad alayhi salatu wassalam, nabbi yekka yayinanga buli kimu kituufu, naye abasigadde ayogedde oba awandiise bonna babeera ku minzaani yakubanga byayogedde eitha bikwatibwa olw'okuwafaka obujulizi oba bigaanibwa olw'okuba nti byawukanye ku bujulizi. Era bw'aba awandiise eitha byawandiise bitunuulirwa nti bituufu okuba bikwataganye n'obujulizi oba nti byawandiise biddizibwayo kubanga byawukanye n'obujulizi, abantu bonna awo we tuli ne bw'aba atya ne bw'abaani, nabbi yekka alayhi salatu wassalaamu ekyo yakivaamu. Kale ebitabo byonna ne bwe babiwaana, ne tafsiri ezimu ne ziwaanibwa, endala ne zitawaanibwa olw'okuba nti zijjuddemu ebikyamu mu aqiida n'ebisigadde, naye era olina okukimanya nti n'ebiwaaniddwa birimu by'osobola okuzzaayo. Lakin yajibu ladilu bainaha wa itai kulli dhi haqqin haqqa, omuntu bw'aba akola assessment ku bitabo ebyo ateekwa okukozesa obwenkanya na buli kitabo n'akiwa haqqi yaakyo, asingako n'amanyika olw'enkola ye ennungi n'entambuza gye yatambuzanga mu tafsiri ye n'owo wakatikati n'alina obuzibu mu aqiida ng'ayinza okubeera ng'abusaasaanya mu bantu abalala abayinza okusoma tafsiri ye naye nannyonnyolwa, olwo tuba tuwadde haqqi ya buli muntu. Wabula tekitegeeza nti buli lwe tuba twogedde ku nsobi y'omuntu ng'olwo tuba tuli ate mu kumussa mu kitiibwa mu bantu, oba nti tuba tuli mu kugamba nti oyo akakatiddwako omuliro. Awo tuba tuli mu kunnyonnyola ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, so tuba tetuli ku muntu. Omuntu bw'ayogera ekisaanyo kuddizibwayo kiddizibwayo, wabula tuba tetuli mu kuzzaayo muntu, kubanga enkyajja kwogera ekitaddizibwayo ate ekyo kibeere nga kikwatibwa. Agamba Sheikhul Islam wa tafsiru Ibn Atiya al-Muharrar al-Wajiz min tafsiri khairu min tafsiri Zamakhshari al-Muharrar al-Wajiz echa Ibn Atiya tafsiri ye, agama Sheikhul Islam Ibn Taymiya tafsiri ye singa nunji okusinga ya Zamakhshari, era nga ddala tafsiri nunji ddala, omuntu bw'agitunulamu afunira ddala ebigambo ebiwoomu ebikwatagana ku bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asahhu naqlan wa bahtha, era yasinga okubeera nga yekkaanya byali mu kuleeta mu baasooka n'abyekkaanya, era yasinga okubeera nga ateekamu ebigazi ebiraga nti musajja mugazi mu irimu. Wa abuadu min albida, era temuli nnyo bid'a nga ziri mu tafsiru lkashaf.
وإن اشتمل على بعضها نوانكو بعد مريم وزم بل هو خير منه بكثير نيت تمانيت يا تفسير يا سنجلا دلا يا زمخشري وكمل ومز بل لعله أرجح هذه التفاسير ابن أغاندي شيخ الإسلام أين ذا نوكو قامتي إرابيك يا تفسير يا سنجا نزي سيغات زنة لكن تفسير ابن جرير أصح من هذه كلها نهي تفسير يا ابن جرير جتوى قامتي جامع البيان أن تأويل آي الكتاب يسينغ إنو تردد شيخ الإسلام جاكوز نهي سوستو قامتي يا ابن جرير يسينغ أتنا آي قال أدكو يا ابن عطية ebe kulaga bulungi bwa tafsiri ezo zombi omusiraamu gwatasanye kubeeranga aisa kamaso wa thumma tafasirun ukhra kathira wa thumma tafasirun ukhra kathira jiddan era tafsiri endala mpitirivu nnyo zatayogeddeeko nga ya ibnul jawzi ne al-mawardi an-nukat wal-uyun kale baganda bange mu bigambo bya Sheikh al-Islam byayogedde tufuna mu bino wammanga ekisooka wakubeera ng'omuntu amanya kiteri kitabo kitabaamu nsobi teri ayinza kuwandiika kitabo mu ddiini ya ffene ey'obusiraamu newankubadde ajjuzaamu aya era nga jjuzaamu hadithi naye nga akiwandiise alina topiki gy'aliko abyesembesa tewali kitabo kitabaamu nsobi era tewali kitabo muntu kyatayawukana nakyo mu bimu ku birimu kasitaba nga ayawukanye nakyo ali ahlu lidhalik ng'asaanidde okwawukana nakyo alina eri mu kwazimbira ekyo tuba tumaze okukimanya tekitegeeza nti oli wabikkula tafsiri ya Ibn Kathir oba tafsiri ya Ibn Jarir alowooze nti kyaliko bigambo bifaananira ddala ng'ebyava ku nnabbi nedda ayina rayiti okusoma ebigambo by'abantu abo Ibn Jarir ne banne rahimahumullah oluvannyuma n'aga nti ekya Ibn Jarir Tabari sikikututte ndaba nga si kye kituufu era ye n'aleeta kyalaba ekituufu kale bwe zityo bwe ziri ekyokubiri nti olina okukimanya nga ggwe talibul ilm nti waliwo bamufassiruuna abakulu nga bavvuunula ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala naye nga baalina obuzibu mu aqiida ng'ebimu byabaseererako tusaba Allah abataase kati nga ggwe abaategedde ekyo osobole okubeera nga weegendereza okuuma aqiida yo n'okubeera nga bw'oba obikkudde ebitabo byabwe bibikkula wa anta ala hazar ng'obibikkula nga weegendereza obuta yonoona aqiida yo ekyokusatu omusiraamu olina okukimanya nti buli erimu ebaako abagitegeerera buli erimu ebaako abagitegeerera kati nga ggwe talibul ilmu olina okubeera ng'onoonya erimu ng'okakasa ddala b'oli mu ginoonyaako basaanidde okubeera nga bagikutegeerera otuuke n'okubeera ng'obabuuza nti sheekhe nsome kitabo ki oba sheekhe nkwate kitabo ki oba ku bino ebitabo kiriwo ekisinga okuba ekituufu buli erimu ebaako ne bannyini bo فأتوا البيوت من أبوابها
muberenga bulirimu mujiita weino okuyitwa era nga mujijja kuba ino okuvaako era nga mugitegeera nga mugijjira ddala kuba ino okugibategeeza kubanga omuntu bw'otayita irimu mu miryango gyayo ekiddirira kye ki kwe kubeera nga tolina sheekhe akuwajjaha okukakkana ng'ogwa ku tafusiiri ezimu ku tafusiiri ezitali nnungi ng'ogiwa ttayimu ng'ogisoma ng'ogikwata ne mutwe kumbe byokutte biri bweru wa aqiida omusajja omu yagwa ku tafusiiri ng'ejjuddemu isiraeriyaati ng'ejjuddemu riwaaya za mu bayibuli na buli kifu tafusiiri ezo nazo gye ziri nga ye okuvuma omubaka oba ababaka mu babaka ba Allah tekimutwalira tayimu kubanga obunyiriri aba yabujja mu bayibuli gye tumanyi obulungi nti eyo mu kuvuma omubaka terwawo omusajja kye yakola ng'agwa ku riwaaya ng'evuma nabbi Yusufu alayhi ssalaamu kubanga Yusufu mu bitabo bino ebyakyusibwa y'omu ku bannabbi be batawaamu kitiibwa wadde ye bambi ng'ajja ku mimbali ng'atandika kuvuunula anti asoma Luwalabu nga bwavuunula kale irimu mugiyite weyina okuyitwa ekigambo kimanyikiddwa eky'omu ku balongoofu inna hadha alilma diinun irimu kusinza era eyimiriddeko eddiini yo weegendereza eddiini yo ogijja kwani ekyo nakyo tukifuna kubanga ono yabuuza sheikhul islaamu yali muyizi mulungi n'amanyani gw'alina okubuuza ate n'atamuwakanya waliwo ababuuza ng'ate bawakanya n'akubuuza ate bw'omuddamu aye n'abeera ng'akuwakanya kale bw'omanya omala okumanya nti ekintu gundi sheekhe yasaanidde okukyogera sheekhe gundi kimanye nti yajja okukuwa ebikugasa tewali ajja bikuwa nga bikugasa okusinga ye era ekifaananyi kino nkikubira n'abayizi be ntera okuba nabo ne mbagamba nti bw'oba olaba nga waliwo sheekhe akugambye nti munnange vva ku kazindaalo tosomesa ogira okukwata hadiisi ne Kulaani byokka by'oba obeerako ate ne wabaawo omulala ng'akugamba nti jangu nkutendeke bwe basoma khutuba olina okwegendereza kubanga kwabo babiri kuliko ali mu kkuwa ekikugasa ate nga kye kirungi ate kwabo babiri kuliko agenda okukuwa ekitali kirungi nga ggwe omanyi kye kirungi naye obuzibu obwo tubugwamu lwaki abayizi tetumanyi ani ateekeddwa okuba gundi ani asaanye okuŋŋamba bye nnina okusoma era ani gwe nnina okukwata ebigambo bye mu kusoma n'ebifaanana bwe bityo kale tubeere nga twegendereza okubeera nga tetwesiga bantu mu irimu yaffe ate bateesigwa batasaanidde kubeera abeesigwa oba okubeera ng'ate abasaanidde okwesigwa ate bwe tuba tubasomako ate tubatwala ng'abatasaanidde n'ebifaanana bwe bityo kale mu bye tufuna mu bigambo ebyo ekyokuna kwe kuba nti ebitabo bya tafusiiri bingi basiraamu bino sheekhul islaamu by'ayogeddeko tasusse bitabo ndowooza munaana
تسو سبي تابو منانو نهنگا تفسيري مويتري أبان تبا وانديس التفسيري وكفيرا الدالة مُشَاسِي چوكو ساتو ومبا سرابيد تفسيري يزوزو نام پاکا كاتمو بيري عبيد ويزيرين بيتريفو أتبو ليمو سانغامو ومغاسو غوتا سانزم مولارا okukulaga ng'ekigambo bulijjo kye twesembesa musajja omu kye yagamba bw'ataba Ibnu al-Qayyim n'agamba nti al-Qur'anu bahrun la sahila lah nti ekitabo Qur'ani mugga ekitabo Qur'ani mugga tegulina lukalu tosobola kugumalako buli omu aguyingiramu n'abuga n'ajjamu amakulu n'omulala n'ajja n'ayingira n'ajjamu amakulu agatasangiddwa ku mulala kale bitabo bya tafsiri bingi naye nga wamaze okufuna ezimu ku passipooti sezikusobozesa okubibikula ebyo beera ng'obimanya nti by'ogenda okubikkula mulimu ebituufu n'ebikyamu mulimu ebipaatiike n'ebitali bipaatiike mulimu ebitabangayo n'ebyali bibaddeyo mulimu ebyewuunyisa waliwo ebirimu ebyewuunyisa ng'okisoma naawe n'onyenya omutwe n'ogamba nti kati oba kino lwaki yakiteeka mu tafsiri naye nga taalibul ilimu gwe mulimu gwo okubisoma ewali ekifuna olambawo era n'olwaddawo ilmiyan ng'ebyo nno bikola ng'osinziira ku kumanya mu bye tufuna ekisembayo nti kigwanira eri mufassirul Qur'an omuntu avvuunula Qur'ani okubeera nga tafsiri ye agisigamya era ng'asaba Allah ebbanga lyonna okubanga tafsiri ye eri kumana haji ya wa ahlu sunna wal jamaa ngeri ila kitabi wa sunna omuntu asanyi okubeera nga mutafsiri ye ekya kifiri nga buli kaseera nga byagenda okuvvuunula agoberera nabyo mana haji wa ahlu sunna wal jamaa kubanga betulina okugoberera muyirimu mukujiteeka mu nkola tetulina kuzuula byaffe bipya kasita bibanga byawukana ku kawaidu zaabwe kwe baatambulira kale eyo topiki efaanagana ku bitabo bya tafsiri ebiri ku manhaji ya alkitaabi wa sunna insha allah darusu enaddako daruso enaddako tugenda kusoma ku qiraat tubadde tusobola zisoma leero ne tumaliriza naye tukisindike wiiki ejja insha allah lwekijja okuba ne mutaa lwekijja okunyuma tugenda kusoma ku qiraat ensoma za Qur'ani eziri mu Qur'ani gye tulina era zikwataganira wano okuba nti azireese mu usulu tafsiri olyayinza okugamba nti yandibadde azireetera mu tajwidi lwaki yazireetera wano nakyo tujja kukiraba newankubadde tekiriiwo wano tulabe n'okulaba omuntu atamanyi qiraati ngavvuunula Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala biki byabaafiiriddwa bitono babingi asobola okutuwa amakulu.